tubalamusiza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Eddoboozi lyeryo. Haleluya. Tubalamusiza nate mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amanya nze Mukuye Gerard ate gwe ssebo Nenyombi Moses ambalamusizaako abooluganda. Sinalabawo wano balaga nti batuuse naye kansubire nti mujja naffe twatuuse dda. Okay, atuuse yaniriza munno. Tukyakolera mu network enzibu ennyo naye tulina okugenda mu maaso. Twagambye wiiki eno tumaliriza chapter 9 tumalirize n'ebintu bino eby'enkomerero oba eby'okudda okwa Mukama waffe Yesu Kristo. Eddoboozi muligumiikirize, nammwe Katonda abagumiikiriza mu bintu bingi. Okay, twogera ku 666 naye nga twagijje mu ssula ey'omwenda ey'ekitabo kya Danyeri. Danyeri essula ey'omwenda layini twaviidde ddala ku 24 basomere. Danyeri 9 essula ya 24. Danyeri 9 olunyiriri lwa 24 okuva ku 24. Sabbiiti ensanvu ziragiddwa abantu bo n'ekibuga kyo ekitukuvu okukomya okwonoona n'okumalawo okusobya n'okutabaganya olw'obutali butuukirivu n'okuyingiza obutuukirivu obutaligwawo n'okussa akabonero kw'oyo kw'ebyo ebyayolesebwa ne ku ebyo ebyalagibwa n'okufuka amafuta ku oyo asinga obutuukirivu. 25. Kale manya otegeere ddala nga kasookedde kiragiro kifuluma okuzzaawo n'okuzimba Yerusaalemi okutuusa kw'oyo afukibwako amafuta omulangira, walibaawo sabbiiti 7 era walibaawo sabbiiti 62 nekizimbibwa nate n'oluguudo n'olusalosalo newankubadde mu biro eby'okutegana, era sabbiiti 62 ezirigwa oyo afukibwako amafuta n'alyoka azikirizibwa, so taliba na kintu. N'abantu ab'omulangira alijja balizikiriza ekibuga n'awatukuvu, n'enkomerero ye eriba n'amataba, n'okutuusa enkomerero walibaawo entalo, okuzisa kwalagirwa, era aliragaana endagaano enywevu n'abangi okumala sabbiiti emu. Ne mu kitundu kya sabbiiti alikomya ssaddaaka n'ekitone, ne ku kiwawaatiro ky'ebyemizizo kulijjirako oyo alizisa, n'okutuusa byonna okutuukirizibwa okwo kwe kwalagirwa. Obusungu bulufukibwa ku oyo azisa. Okay, twabadde tugamba bassebo ne bannyabo ti Danyeri yalaba ebintu byonna mpaka gye bikoma. Bwe yamala okubiraba wakati awo Kristo
neyeeterawo ekkanisa. Wiikisi zirina kuba 7. Ku y'enkaaga mu 9 Masiya asaliddwako, kubanga basooka ne boogera Sabbiiti 7 ne boogera n'enkaaga mu 2. Kati mu nkaaga mu 9 Masiya asaliddwako. Bw'amala okusalibwako kyekiddako? Ekiddako in fact ayogedde ku Mulangira Olunyiriro lwa 26. Olunyiriro lwa 26. Era Sabbiiti 62 bwe ziriggwa, oyo afukibwako amafuta n'alyoka azikirizibwa, so taliba na kintu. N'abantu b'Omulangira alijja balizikiriza ekibuga. Weebale nnyo. Kaakati mu Lunyiriro lwa 26 boogedde ku bantu b'Omulangira abagenda okujja bazikirize ekibuga. Omulangira ono yali Rooma, naye mujjukire nga Antichrist bazze bamuyita ebintu bingi nnyo era nga zaalabikira mu bintu bingi nnyo. Kati ye tannalabisibwa mu buliwo, naye azaalabikira mu mbeera ennyingi ennyo ne mu bintu eby'enjawulo. Nabagamba Antichrist mu Bayibuli bamuyita amannya 7. Erinnya erisooka bamuyita the beast. Mu Kubikulirwa 11 Olunyiriro lw'omusanvu bamuyita beast. Kubikulirwa 11 layini ey'omusanvu. Kubikulirwa 11 Olunyiriro lw'omusanvu. Era bwe balibanga bamaze okutegeeza kwabwe, ensolo eva mu bunnya obutakoma erirwana nabo, era eribawangula, era eribatta. Kubikulirwa 17 olw'omunaana awo wonna bamuyita nsolo. Kubikulirwa 17 olw'omunaana. Ensolo gye walabye yaliwo era nga tekyaliwo, era egenda okuva mu bunnya obutakoma n'okugenda mu kubula. N'abo abatuula ku nsi balyewuunya, abataawandikibwa linnya lyabwe mu kitabo ky'obulamu kasookedde ensi eteekebwawo. Bwe baliraba ensolo nga yaliwo era nga tekyaliwo, ate eribaawo. Era bakomyawo in fact n'olwo olunyiriri lubalabule abali audience yaayo ne abagenda okugyewuunya. Ffe tetugenda kubaawo. Abataawandikibwa mu kitabo eky'obulamu be balyewuunya ebintu byayo byekola, kubanga ffe ekkanisa tebataddeeko abawandiikibwa mu kitabo ky'obulamu awo wonna tebaboogeddeeko, naye twogera ku nsolo. Kubikulirwa 2 olw'ekkumi. Kubikulirwa 2 olw'ekkumi agamba bw'ati: n'omulyolyomi eyabalimbanga n'asuulibwa mu nnyanja ey'omuliro n'ekibiriiti, era omuli ensolo ne nnabbi w'obulimba. Very good. Kaakati awo wonna bagiyita nsolo, ly'erinnya erisooka. Erinnya eryokubiri bamuyita the Antichrist, oba abalala bagiyita Antichrist. Nze ngiyita Antichrist. Buli omu yamanyi gy'asomera. Nasomera iri eri Kiboga mu kyalo. Nze ngiyita Antichrist. Mmwe aba Cambridge muyinza okuba mugiyita Antichrist. Okay. Mu Yokaana ekisooka 2:18 ly'erinnya eryokubiri lye bagiyita Antichrist, naye nga bategeeza ekintu kye kimu, nsolo. Yokaana ekisooka 2:18 abaana abato kye kiseera eky'enkomerero, era nga bwe mwawulira ng'omulabe wa Kristo ajja, ne kaakano waliwo abalabe ba Kristo bangi, kyetuva tutegeera nga kye kiseera eky'enkomerero. Agamba nti abalabe ba Kristo bangi. Kaakati omulabe wa Kristo wano mu Yokaana 2, Yokaana ekisooka 2
18 ekimuyisa the Antichrist yali agenda mugeraageranya n'abalala bangi abazze babaawo n'abaliwo, agezeeko okubalaga nti buli mulembe gubadde ne Antichrist oba n'ensolo yaagwo, tekyetaaga kulinda eri. Kati Yokaana kyabagamba mu 2:18 ti abaana abato abalabe ba Kristo bangi wali wajja naye nakati weebali. Kati kitegeeza buli mulembe gubaddeko Antichrist oba gweyita Antichrist, buli mulembe guzze gubaako Antichrist owaagwo, era alwanye n'omulembe ogwo era n'akola effujjo. Kati buli kika, buli mulembe, buli every generation has experienced the Antichrist. Agati muleme kisaako nti oli yekka yayina nti ensolo ejja yokka yayina otukolamu busimanyi, yayina otutukuza, yayina ekkanisa Yesu tayinza gitwala ng'eri bweti ng'ekyayina empisa bwe ziti. Ani yagaye nti eyo yekkanisa? Eyo Nasalebbeeti. Anti bagamba nti omulokole alina okusooka, ojja kwogera nnyo. Bagamba nti omulokole alina okusooka okuyita mu kubonaabona asooka atuuke mu kyamagero. Eyo endowooza y'abalokole leero. Okay. Kakati ate abatabonaabona tebaba tebaalukuka, tebaagenda mu ggulu, kubanga mulimu abatume abatabonaabona. Ku batume bonna 12 bonna battibwa baafa, naye kuliko abatabonaabona. Kyokka ate waliwo n'abantu abalala abazze bafa, abasumba abazze bafa. Musumba Kaweesi yafa naye yabonaabona ki? Era nze natuukako ku kyaki yaabwe nga musajja nga bagagga, naye yatuuka budde butuuka n'afa. Deewo ate yabonaabona ki? Kujjako okutegana n'enjiri nti abasiraamu bali awo beegiraagira beekyanga. Abantu bazze bafa. Twogera ku nsolo. Yokaana agambye weebali mulimu abantu abakola ng'ekisolo nga balina omutima gwe gumu ng'ogw'ensolo. In fact twetaaga na nsolo. Abasumba bamala bumazi waliwo le bakolamu ng'ekisolo, ng'ebisolo byennyini, ne batulugunya obukanisa bw'abaana abato abatandika, ne babakola effujjo, ne babatandika obbayitamu bwe bayita mu gavumenti etulugunye bana amakanisa g'abannaabwe. Bwe baweza gwe toli muwandiise, bakola ebyo byonna Antichrist. Ebyo byonna bimala bumaze ekkanisa okubanga eyise mu kubonyaabonyebwa. Daniel 7:8. Daniel essula ey'omusanvu layini ey'omunaana. 7:8 Daniel 7 olunyiriro lw'omunaana. Agamba bw'ati, nakebera amayembe era laba ne wamera mu go ejjembe eddala ettono, ne mu mayembe gaalyo 3 ku mayembe ag'olubereberye ne gasimbulibwa ddala, era laba mu jjembe eryo mwalimu amaaso ng'amaaso g'omuntu, n'akamwa akoogera ebikulu. Ne ndaba okutuusa ejjembe lyezaateekebwako n'omukadde eyakamala ennaku ennyingi n'atuula. Awo n'osoma lwa 8. Ndi ku lwa 9 muzee. Ii lwegamba lw'oba osoma. So basebe ne bannyabo wano bamuyita ejjembe etto oba ejjembe ettono, the little horn, eryamera ne lijja buzzi nga lisingana gano gonna obukanu, era boogera ku muntu omu. Ate essuula ey'okuna, manya erinnya eryokuna bamuyita man of sin, oba omusajja ow'ekibi oba omuntu w'ekibi. Mu Basosoonika 2:2
olunyiriri olwokusatu. Basesalonika ekyokubiri 2 olunyiriri olwokusatu. Basesalonika ekyokubiri 2 olwokusatu. Omuntu yenna tabalimbanga. Omuntu yenna tabalimbanga mu kigambo kyonna. Kubanga olunaku olwo terulijja wabula ng'okwawukana kuli kumaze okubaawo. Soma. Era omuntu oli ow'okwonoona ng'alimala okubikkulwa omwana ow'okuzikirira olwokuna. Bwe gamba lw'osoma nyombi oyagala kubanga seeka. Basesalonika ekyokubiri 2 olwokusatu bagambye nti ebyo byonna tebigenda kutuuka okujjako okwawukana kumaze okubaawo. Omuntu oli n'alyoka abikkulibwa omwana ow'okubula. Omuntu oli gwe bayita man of sin, mwana w'ekibi, ye Basesalonika, n'alyoka abikkulibwa. Tagenda nga tannabikkulibwa second coming tegenda kujja. Basesalonika ekyokubiri 3 ayogerawo n'erinnya eryokubiri, the son of perdition, emuyise man of sin, omusajja ow'okubula, manya ow'ekibi, nemuyita the son of perdition. Luddemu. Basesalonika ekyokubiri 3 2 olwokusatu. 2 olwokusatu. Omuntu yenna tabalimbanga mu kigambo kyonna. Kubanga olunaku olwo terulijja wabula ng'okwawukana kuli kumaze okubaawo. Era ng'omuntu oli ow'okwonoona ng'alimala okubikkulwa omwana ow'okuzikirira. Ne bamuyita son of perdition, son of sin, omwana ow'ekibi. Then son of perdition, omwana ow'okubula oba ow'okuzikirira. Son of perdition lyerinnya eryokutaano. Erinnya ery'omukaaga ne bamuyita the prince that shall come, omulangira agenda okujja. Mu Danieli 9:26 ekyo kye mbadde mbaggusaako. Omulangira agenda okujja, the prince that shall come, omulangira oli alijja. Akati wali mu kulumba bagamba abantu b'omulangira be baalumba yeekaalu ne bagikuba. Sooka osome Danieli 9:26. Era sabbiiti 62 bwe ziriggwa oyo afukibwako amafuta n'alyoka azikirizibwa, so taliba na kintu. N'abantu ab'omulangira alijja balizikiriza ekibuga n'awatukuvu, n'enkomerero ye eriba n'amataba, n'okutuusa enkomerero walibaawo entalo okuzisa. Oli mulakumeka 26. Otyo 26 agambye abantu b'omulangira alijja. Kati alijja oyo ejjembe tto gwe bayisaani, gwe y'omu gwe boogerako, y'ensolo, ye antichrist, lyerinnya ery'omukaaga lye bamuyita. Omulangira alijja, the prince that shall come, omulangira alijja. Era olw'okuba aliba akolera Sitaani, mwasomako ne Sitaani nga bamuyita omulangira. Waliwo omuntu eyakyawa ennyo Sitaani, tayagala linnya lyonna nga lifaananamu erya Yesu. Bwe twayogerako ku Bright Morning Star ng'ekigambo Lucifer kitegeeza Bright Morning Star, yayomba ku leediyo ye okumala ennaku 2. Badidde n'erinnya lya Yesu waffe kabaka ne baliwa Sitaani. Olwo abantu be bonna nga benkanya okutegeera ne bagaa kitalo kitalo. Naye ng'ekituufu kiri nti Lucifer kyekimu kitegeeza Bright Morning Star. Tebamutuuma Lucifer nga amaze kugwa, naye we baali bamuyita nga bamuyita Luciferi. Okay. Akati bassebo ne bannyabo erinnya ly'ono omulangira Yesu yali alyogerakokko n'agamba omulimu ke tuve wano kubanga omulangira w'ensi eno ajja. Mu Yokaana essuula 14 layini okuva ku 3
mpaka ku ya 3 Yesu yamuyitako omulangira kyokka nga ate ne Yesu ye mulangira w'emirembe. Yesu bamuyita eri mu Isaya 9 the Prince of Peace. Ate ono Yesu yennyini n'ayita Luciferi omulangira. Soma Yokaana 14 3 mpaka ku 3. Sikyayogera nnyo nate nammwe, kubanga afuga ensi ajja, naye tandiiko kigambo. Okay. Yogera, soma. Naye ensi etegeerenga njagala Kitange, era Kitange bwe yanjagala bwentyo. Bwentyo bwe nkola. Mugolokoke tuve wano. Okay. Kakati eyo Yokaana 14 ekibuuzo mulangira nga tekiwulikiseeho. Yokaana 14 tugambira kumeka? Asatu n'asatu mu lumu. Hereafter I will not talk much with you, for the prince of this world cometh, and he hath nothing in me. Eyo Lungereza emuyita prince. KJV gye nsomye kyova bulyanga he hath nothing. Muyinza ogamba Oluzungu alogera bulala. KJV yo yegamba he hath nothing in me. KJV erebuka erimu olunoozana. Nsungu bwe bati bwe baluwandiika. Kaakati emuyita mulangira. Yesu yennyini n'agamba mulangira w'ensi eno ajja, naye nze tandiika omusango. Ey'Oluganda n'egamba omufuzi, nga Oluganda kye lunoonya lwetaase ku kigambo mulangira, kubanga abavunula Bayibuli ng'omulangira mu Buganda kiba kinene nnyo. Kati baatyo geraageranya omulangira ku Sitaani, omulangira wa Buganda, ne basalawo bakitetenkanye kibeere omufuzi w'ensi eno ajja. Naye nga yo King James yali yakiteekako dda nega the prince of this world cometh ajja. Akati ero nalyo linnya lye oba linnya lyoyo agenda okukola, agenda okubaako kyakola. Akati ekyo kyokka kyokka kibeeko kye kikulaga nti mu Daniel 9 no Yokaana essula 14 layini eya 30 paka ku 31 ebeeko kyekulaga. Yesu point gye yayogera nti ajja nga boogerera ku ono, boogera ku beast, boogera ku antichrist, boogera ku Sitaani n'enkola ye n'ebalangira banne. Yesu n'agamba yenze tandiimu kantu, n'agamba musituke tuve wano. Kati ate tebaavaawo ne bongera ne basomesa essula 15 nga batudde awo era nga weebali. Yakyogera bwogezi musituke tuve wano. Bwe yagamba naye nze tandiimu kantu, ate ne luddamu enjiri n'ekoya. Kaakati bassebo ne bannyabo, ffe baataliimu kantu okujja kwe tekutukwatako. Yesu bwe yabala nti tamuliimu kantu n'atuula, okujja kwe tekwamukwatako. Yagamba jja, naye nze tandiimu kantu. Kati oba 666 ejje, nze Sitaani tajja kunsangamu kake. Musumba gamba mbu lwa kisa, mutugambe bugayi nti kisa, naye toyinza gamba nti gwe nga weekakasa nkugambye tuliwo lwa kisa, gw'oliwo ku lusaasasa. Nze principles ze bampa nziriko, nziri bubi, nzikwata okamala obumazi, mbuzaayo emu, mbuzaayo actually butono, mbuzaayo buntu butono bwentaddeko focus, mbuzaayo butono. Naye nga nkubuulira siri ku lusaasasa, nze ggulu sigenda tigenderamu ku lukisakisa. Lwaki? Maze okutegeera adoption, ntegedde nti ndi adopted mu famire. Kaakati famire gye ndi adopted, gye nzaaliddwa, kaakati nsanze abaana baayo tebeeraliikirira. Nsanze muganda wange gwe ngenda okusikira wamu naye mukulu wange, mukama wange Yesu Kristo, ng'agamba nti nze tandiimu kantu, nange nyina kwejjamu kantu, nenyimirira ne mukulu wange ne tubeerawo. Nze nga nsomye mu Bayibuli mu kubikkulirwa essula ey'okusatu layini ey'ekkumi, gwero nga watuuseeyo ddaawo
mukubikulirwa 3 line eye10 kati nze mba nsoma nemmanya nenoonya wa wengendera nekwate kubiki kati gwe nti sigadde ku lusasasa agambye ati eye10 kubikulirwa 3 olw'10 kubanga weekuuma ekigambo eky'okuyigiriza kwange era nange ndikukuuma obutayingira mu kiseera eky'okukemebwa ekigenda okujja ku nsi zonna okukema abo abatula ku nsi. Very good. Nze ekyo kyokka kimmala kubikulirwa 3:10 bataddewo condition ne bagala kubanga gwe weekuuma olw'okuba weekuuma oba weekuuma ne weekuuma erinnya lya Katonda ne weekuuma n'ekigambo kye tye Yesu n'agamba nga ye yeeyamye mpozi nga yalimba Yokaana ne Bayibuli egala talimba tikubanga weekuuma okuyigiriza kwange ne manya weekuuma ekigambo kyange weekuuma erinnya lyange nange ndi kukuuma mu kubonaabona okugenda okujja tigwe togenda kuyitamu ngenda kukuuma kati maze okulaba bakuuma balina kwekuuma ki kigambo kye and therefore nyina nange kunyiikirira kigambo kya Katonda neneewaayo kifunirayo akadde Bayibuli sigisomera mmwe ngyesomera byemaze okutegeera byempangudde byembabuulira edda saanyeganga nnyo kukwaka okwo olw'enzinzi olwo olukabakaba nga sirunyegako nnyo lwaki nze nga siina bulungi maanyi kubanga toba na moral authority ku kintu ky'otawangudde nga togaba ne bw'obuulira abantu okugaba tebasobola kugaba kyova olaba amakanisa gakutuka n'okugaba mugabe muweeyo kubanga abasumba bakodo olaba mulemerera okugaba ze babawadde obuwi kati ekkanisa kyova olaba tegaba. You don't have moral authority ku nsonga y'okugaba. Obwenzi bulemedde mu kanisa. Why? Aboogera ku bwenzi temulina moral authority. Mwe mwenda naye mwendera ku levo za waggulu mugenda mawoteeri ku Sheraton ag'ebbeeyi teri ajja balondoola abantu ba bulijjo batya nayo. Mugenda ne Kenya waliwo gwe baŋŋambye omwana yaŋŋambye nti nga anja kuno n'antwala e Kenya anzijja kuno n'antwala Kenya Nairobi ng'olwo bano bonna bamusiibudde bawerekerako pastor agenze Nairobi. Assistant pastor agamba you all know that your pastor went to Nairobi. Mwenda mukimanyi kwa musumba waffe yagenze Nairobi. We are praying that he comes back well and when all the doors are open. Mwenda mukyera tusabe nnyo adde nga n'enguudo zonna manyi ensigi zonna ziguddwawo. Hallelujah. God has blessed this church. Our pastor started going outside the doors. Mawulira gabwemola kakati Monsesa naye nga kyembadde mbagamba nti mikwano gyange njagala bategeeza nti buli woobanga ekintu ekiwangudde obeera ne moral authority obeera n'obuyinza bungi nnyo ku kintu ky'oba wawangula. Akati eggulu si lya lusooberero ti oba ssebo tomanya ssebo nyinza okgenda empola nengenda nsimattuka bwe cyo nengwa dayivu mukulu. Tekiriiyo mpozi onoogenda mu lyamooti lyeyasangamu obote ng'atambuza obumasu oba yasangani pade yasanga Amini yali nga Amini atembu musumba mbuga amoti yalota ageze mu ggulu yalota Amini yalokoka dda ng'ali ng'obote yatambuza ebinyeebwa. Kakati bassebo ne bannyabo pozigezaako ku eryo ery'abamooti naye lino eggulu lyennyini si lyakusooberera. Principles bazituwadde ezituyingiza eggulu. Kati sebamala okuwa qualification. Don't waste time kugamba mbu tomanya sebo tomanya kami katono okanyomera mitala wa mugga. Those are proverbs. Ebyo bya folklore. That is we call them folklore. Bintu byammwe bya buwangwa bigerogerwa bityo. Tomanya kwate mpola atuuka wala tomanya nedda muve mwezi engiro budde bwakukola na kwetaasa budde bwakulaba ng'oyimirira bwenzi bubakuba kyere munyonyogera abaana. Omwana nagamba munnange nkunyumiza ki nti nyingidde mu ofiisi y'omusumba manyi kyakoze nti mubasimba engalo mu bibatu
mubasimba n'ogamba okakasa nti omusajja ow'amaanyi bw'atyo tyakinkose mubasimba engalo mu bibatu simanyi makulu gaakyo nnyo naye era mmwe abenzi mujja kuvaayo mu kisamalizing naye nga mubibakola mubagiragira mubanyonyogera mubateeka emikono naye ebyo byonna byonna oba tolina moral authority eyogera ku kintu. Kale Yesu agambye nti bw'oba weekuumye erinnya lyange n'ekigambo kyange nange ŋŋenda kukukuuma obutayingira mu kuyigganyizibwa. Kakati gw'oli perfect nnyo bwe mba siri ng'olabako imperfection gyendi era nange mba nnyina ebbanja. Baluumi 8:12 bw'agambye nti abooluganda tulina ebbanja omubiri si gwe gutubanja naye mwoyo emyoyo gyaffe nga teginnatereera. Yeremiya 4:14 Bayibuli n'egamba Yerusaalemi naazo omutima gwo guggwemu obubi olyoke olokoke. Tuyina kulokoka bulokosi ne twekuuma erinnya ne tugendera ku kisuubizo nti tetugenda kuyingira mu kuyigganyizibwa oba mu kibonyoobonyo. Ekyo nno baakigamba ekkanisa ndowooza yali ya 6 ogenda kinkebereraho baakigamba ndowooza kkanisa ya 6 eyinza kuba ya Philadelphia ogenda kyekakasiza wali. Kakati bwe tuba tusomeddewo mu Bayibuli nga tunagabanya makanisa ekyo kyokka nga waliwo kale ne bwebanga generation yaayo yayitawo ye kanisa ya 6 ye kanisa ki Philadelphia tebagisangako kamogo. Philadelphia teyaliko kyakunenyezebwa era olwokuba teyaliko kyakunenyezebwa bagigamba nti yo tegenda kuyita mu tests. Ensi yonna zegenda okuyitamu tegenda kuyita mu gezesebwa mu kubikkulirwa 3:10 nga boogera ku makanisa nga waliwo ekkanisa etagenda kiyitamu. Kaakati ki kyetuba tukola? Kyetuba tukola ekimalawo empaka ffe twejjemu ebbala wadde olufunyiro tumugamba ayi Mukama wagamba ekkanisa ya Philadelphia nti yo olw'okuba yeekuuma erinnya lyo n'ekigambo kyo tegenda kuyita mu kubonaabona okugenda okuba ku nsi yonna. Mmwe temulaba mu Egypt enzikiza bwe yakubanga e Misiri ng'ate eri tekubyeyo mu Goseni. Katonda takikola nti ekyo obusungu bwa Katonda bweri tebukubayo n'omubi takubawo kubanga era yali yakibagamba siribateekako ndwadde z'e Misiri nga covid bwakuba e Misiri mu Goseni covid takubawo. Lubaale embeera nga n'embiro kwotadde oyo lubaale tamanyi kudduka olina okwongerezaako otubiro two naye Katonda waffe amalako era nze sijja kubalimbira bwereere. Nze covid wammwe gwe mwogerako sikayana oba gyali oba taliyo naye ezo discussions nyina ntono nnyo mu mutima gwange taliimu mu magezi gange taliimu ewaka wange n'abaana bange byonna tubijjuukirira ku masomero SOPs leetere masiki 3 mugomyo amasomero gasuubudde masiki naye bannange mu Uganda buli yakwata ku munne yamubba. Basaba ebintu ku masomero n'ogamba what is going on. Waliwo yasabye akadomola ka simanyi kaani akadomola ka liquid soap akadomola ka biki ebyo bye mugira omwenge gwe munaaba biki ebyo sanitizer. Waliwo omulala yasabye masks akabox ka mask box number kakati nga kuliko eziri washable akamu kazina eziri washable nga kuliko eziri washable nakana akatali washable kali kagenda mu ofisi ya mukulu wa ssomero buli wafuluma aba ataddeko yeyo tagizza n'asuula ku dustbin naye Katonda ayaba kyovola abasomesa bannaye obusomesa kyovola abakulaakulana kutono okw'abasomesa. Lwaki ebintu byammwe bizibu mwina ebintu bingi byemukola nga tebivaayo. Nze tikyajjole sigamba ggwe nendi kubasomesa bano abalala basomesa tamalayo byasomesa teyeewaayo. They don't maximize what they are doing. Nabo sebo bayiga okuyiya endya gye balyamu ssente byewuunyisa bintu byammwe. Kale tukyali kumanya ag'ensolo nzizeeyo wano wali mbadde ku Prince ku linnya ery'omukaaga erinnya ery'omusanvu the king of the north kabaka ow'omumambuka Daniel 14:4 ey'Oluganda neyinza omuyita obulala ne weewuunya the king
of the north. Daniel 10:4. Daniel 10:4. Ne mu kiseera eky'enkomerero kabaka ow'obukiika obwa ddyo alimusindika, ne kabaka ow'obukiika obwa kkono alijja okumulumba nga kibuyaga ng'alina amagaali n'abeebagala embalaasi n'ebyombo ebingi, era aliyingira mu matwale alyanjala n'agayitamu. Awo osoma 10:4 oba oyongeddemu? Songeddemu. Okay. Daniel 10:4 oyo amuyise wa bukiikakkono east. Ate wano, and at the time of the end shall the king of the south push at him, and the king of the north shall come against him like a whirlwind, with chariots or chariots, and with horsemen, and with many ships, and he shall enter into the countries, and shall overflow and pass over. Kati wano gwe bayise king of the north, kabaka ow'omu mambuka. Fe north gye tumanyi gaba mambuka. Okay, lyerinnya ery'omusanvu. Kugambye Antichrist bamuyita amannya 7, kusinziira ku biro, kusinziira ku mawanga, kusinziira ku location, kusinziira ku bintu ebyo, kusinziira ku dispensation eyo ebeeriwo. Bamuyise the beast, ensolo, ne bamuyita the Antichrist. Ekyamuyisa beast mu kubikkulirwa, kubanga mu bintu by'okubikkulirwa n'okubikkulirwa kwa Daniel, ensolo ze zaalabika. Bamwolesa mu kwolesebwa, n'alabika mu kwolesebwa kwa Yokaana ng'ensolo, ne Daniel yayolesebwanga nnyo ebintu eby'ensolo ebyo. Okay, then mu ndagaano empya bamuyise Antichrist. Lwaki bamuyise Antichrist? Nga baagala okugezaako balaga nti bangi pulezidenti wammwe oba pulezidenti w'e Kenya oba pulezidenti asobola okufuuka Antichrist, asobola oba owa Amerika mu budde obuliwo ng'atulugunya abantu be, akola ebintu bwe bityo, oyo naye aba asobola okukwalifyinga okuba Antichrist. Yokaana kyavudaga nti bangi tekisaana kubaako gwe mulinze, akulaga nti waliwo abatambulira mu sitayiro eyo, kubanga n'oli ajja naye agenda kuba akola nga sitaani yamukozesa. Sitaani bw'akozesa ng'okyaye ebintu by'obwakatonda, you are an Antichrist. Antichrist characteristics ze, in fact n'obusiraamu bwennyini Antichrist tebukkiriza mu Kristo. Era Yokaana agamba, Yokaana 2:2 bw'ova ku 18 atunnyonnyola Antichrist yo gwayogerako ku luno nga ye agaana ti Yesu yajja mu mubiri. Soma Yokaana 2:18. Abaana abato kyekiseera eky'enkomerero, era nga bwe mwawulira ng'omulabe wa Kristo ajja, ne kaakano waliwo abalabe ba Kristo bangi. Soma kyetuva tutegeera ekiseera eky'enkomerero otyo baava mu ffe, naye tebaali bewaffe. Kuba singa baali bewaffe bandibadde wamu naffe, naye baatuvaamu era balabisibwe bonna nga si bewaffe. Otyo olwabiri, nammwe mufukibwako amafuta eri omutukuvu, era mumanyi byonna. Olwabiri mu emu. Ne boolekera awo ndowooza Yokaana 5 okuva ku 12 ayogeraawo omulabe wa Kristo yoyo agamba ti Kristo teyajja mu mubiri. Kale ge mannya ago ne bwe tukoma kwago ne tugamba bamuyita the beast, ensolo, the Antichrist oba Antichrist, omulabe wa Kristo,
bamuyita the little horn, ejjembe ettono oba ejjembe etto, bamuyita the man of sin, omwana w'ekibi, the son of perdition, era omwana w'okubula. Mujjukire ekyo eky'omwana w'okubula bakiyitako n'omuntu wano, baaliyita kubani? Ku Yuda Iskariyoti. Yesu ng'agamba kitange kube wampa sibuzizzaako n'omu okuggyako omwana w'okubula. Kaakati ba antichrist nabo basanga mbali awo bwe balinze ensolo, nga oli antichrist yennyini naye mbu naawe olinze ensolo. Aali bassebo ne bannyabo ne bamuyitako the prince that shall come, omulangira agenda okujja, mulangira oyo agenda okujja. Then erinnya ery'omusanvu ne bamuyita the king of the north, kabaka ow'omumambuka, alijja n'asaanyaawo n'awamba oba n'akuba, alijja nga whirlwind. Emisinde gy'agenda okuleeta ng'olwaziiza amaze okuggibwawo. Kaakati bassebo ne bannyabo, pulogulaamu kati etandise mu butereevu. Egamba etya? Tuli ku Danyeri essula ey'omwenda. Danyeri eno essula ey'omwenda wali wabadde ogisomye n'ogimalayo, si kyo? Ntandikidde ku Lwabiri mu 6. N'ogimalayo? N'omalayo. Yatandikidde ku Lwabiri mu 6 n'amalayo. Naye kaakati bwe boogera nti wagenda kubaawo sabbiiti 7, kitegeeza egy'emyaka 7, sabbiiti 7 gy'emyaka 49 mbwe kigenda okubaawo. Ate wabeewo ne sabbiiti 62, sabbiiti 62 bw'onoozikubisaamu n'ojjamu z'oggyemu na ziri 49 ojja gatta wamu, ojja kulaba nga Kristo agenda okusalibwako, ng'ezo ze ziyiseewo. Kaakati tubalye bwe tuti tuleme nabbikubisa. Sabbiiti zonna zirina kuba 7, naye ku sabbiiti nga zakayitawo 69, mu sabbiiti ey'e69 Masiya agenda kusalibwako. Kati sabbiiti emu nabagambye bagisindika mu maaso, waba wabulayo emu, naye waali wabulayo emu. Kristo n'ateekawo dispensation of grace, ne bateekawo dispensation y'ekisa, ng'ekisa ekyo kituweereddwa. Katonda takuba nga tagabye kisa. Katonda buli muntu yenna amuwaayo kye bayita last chance. Kyova pulogulaamu yaffe generally, the general name tugiyita last chance. Mwe tusomeseza bino byonna. Kaakati n'awaayo chance ab'amawanga, ekkanisa y'ab'amawanga, nga tannaba kukuba ekintu n'akiwugulamuko, n'akituleetera, n'akitukwasa, n'akola church nga buli agiyingiramu oba olokose. Bw'okkiriza Mukama waffe ng'ogibwako ebibi ng'olwo olokose. Naffe ne twegatta ku Commonwealth of Israel. Kaakati mu wiiki eyo nga Masiya bamusazeeko, Messiah is the anointed one. Kati kyova owulira nga Bayibuli egamba eyafukibwako amafuta agenda kuggibwawo oba agenda kusalibwako. Mu Lugiriki ye Messiah, then mu Luzungu ye anointed one. Mu Luzungu olulala ye Kristo. Christos actually lwe Lugiriki nga kitegeeza the anointed one. Kaakati bassebo ne bannyabo, oyo afukibwako amafuta ye Kristo. Bwe bamukomerera twali tubuzayo wiiki eki, naye Katonda n'ateekawo dispensation ey'ekisa etaliiko budde, etaliiko time, nga bwe bakubuuza nti ekkanisa egenda kumalawo bbanga ki, ng'ogamba bugambi nti essaawa yonna. How old the church is going to be after maturity? Bagenda gitwala nga erina emyaka emeka ng'emacuwalinze. Era eno ekkanisa n'agireetera ebintu ebigenda okukola, n'agenda Bayibuli egamba bwe yatuuka eri kitaawe, Bayibuli ekuyita na kunyaga olwa sipiidi gye yakozesa n'okuyoolayo kwe yayoolayo. Mu Befeso 4 okuva ku 12 n'aleeta n'azimba ekkanisa. Ekkanisa n'agamba agenda gizimbisa bino wammanga ebintu 5: abatume, bannabbi, ababuulizi, n'abasumba, n'abasomesa, nga we bagenda okuzimba ekkanisa, ng'era gibakwasizza, n'abawa n'Omwoyo Omutukuvu, ng'Omwoyo Omutukuvu yagenda obadirectinga bazimbe ekkanisa ye, bagireete nga teriko bbala wadde olufunyiro. Era buli Mukristaayo
Isaaya alokoka n'amulekera omusingo guno ke kabonerako Omwoyo Omutukuvu ng'olwabo ababuukinze buli alokoka ng'ojuweebwa Omwoyo Omutukuvu nga siiru eno gwe musingo akusasuddeko bw'ogenda n'osasula ku mmotoka eyo bateekako ekigambo tekeni bw'ogenda mu supermarket n'osasula ku fridge bawandiikako sold. Bw'osasula ku ttaka kamube mugundi mwonna mu estate yonna bagamba sold. Then bwe bamala oga nti sold ne musigala nga mwesootinga ggwe neyakuwola gwe wasasulako. Kati Kristo yatuwa yajja n'atusasulira omuwendo n'atuwa omusingo gw'Omwoyo Omutukuvu n'agamba ngenze kuteekateeka kubateekerateekera bifo. In fact njagala okukkiriziganya n'enzivuunula ze naakasomako nga ziringa 2 naye nga za magezi nnyo zigamba bwe ziti nti I have gone to prepare you for a place. Ngenze kubategeka, ngenze eri kutegeka mmwe nga mbategekera bifo eri so si eri gy'ategeka. Enjiri awo enyingi eyinza okuyiika. Yesu ali yategeka bifo eggulu balirwaniramu mbusitaani n'asamba obutebe nedda ssebo. Yesu takola bwa Asha ono prince kakati prince of the kingdom ye ategeka ffe ng'atutegekera atuteekateeka nga bw'olaba abazadde abalina abaana abawala babateekerateekera future naye nga gye bayita future musajja bamuteekerateekera musajja. Naffe Yesu ali eri atuteekateeka ng'atuteekerateekera bifo nga naye ffe baateekateeka si bifo byateekateeka. Sera oba olina kwoyigamu ako kayige. Ali mikwano gyange njagala kubagamba nti ekkanisa bagiwa bagiteekateeka 5 kati bano abateekateeka bali wano bajjako obuvunaanyizibwa nti ensolo yegenda okutuyamba etutegekereko bafune mbwe ow'omukaaga. Bale muli babitiibwa nnyo temukoonwako naye osaana okkuba engolo mu kyenyi. Baatutaddewo ng'abasumba tubeere nga tuteekateeka ekkanisa ne batuwa n'emirimu 7. Ekkanisa gye tulina ogiteekerateekera. Kati ate tugamba ekkanisa efaanana bweti nga Katonda agitwalawa naawe. Tugenda kumala kuyitako mu ttanuulu buloka we batagiyisa mu ttanuulu eyengera akati nga bannammwe bwe mwenkanya nga teyengera akitegedde kubira Mukama engalo ez'amaanyi akati nga tonna mukubisa ngalo gwakitegedde Katonda yabateekawo muli 5 nga mmwe ttanuulu ekkanisa esooka eyite mu ttanuulu kiba kibalemesezza ogifumba ogitegeka neeboobera omubulizi w'enjiri n'akima abantu n'abayiwa mu kkanisa ng'evangelist omutume n'agoba wrong doctrines mu kkanisa naye kati apostolical ministry bamanyi nti avuma ennyo ye mutume alina olukalukalu ennyo ye mutume asondesa ssente mu maanyi ku kifuba n'agamba mugale enzigi muzireete temufuluma wano. Bw'avaawo nga bamugamba otambulidde amafuta ga kitume nga beekwata mu ngalo mu kifo ky'okugamba nti mwana tubabbye. Kakati obwo nno bwe bayita obutume. So nga obutume omuntu yandibadde omutume yandibadde mugezi, omutume yandibadde musomi, omutume yandibadde amanyi Bayibo, omutume kwagatta obuvumu, kwagatta obuvumu. Naye ebyo ebiweereza buna abasumba nabbi bannabbi bali awo kwezooza bwezooza kuwanda malusu balagula buli kintu balagula be. Waliwo omuntu oli wano olina emitwalo 3 obunabbi obulaba ssente zokka. Then abasumba mwe muyina kumaamira kati ate mwe mukola obutume mupekuka munoonya ssente from end to the end. Obusumba butegeeza stay, obutume butegeeza go, obulizi bw'enjiri butegeeza go.
ati mwe musiba mpekuka chu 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 ensi kizinzi kulidwawo chu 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 kakati obwo watabu bandi badde batume nga bebetambula bwe batyo nga bayize n'okutegeka amakanisa gaabwe naye abamu batambula tebanayigala kuteeka kanisa bw'aba avaawo ate naye yaziko omusumba w'egindi yaba amusumbira nowakaddaani gw'olemeddwa wadde okutendekayo omusumba n'omu ebbanga ly'obaddewo church business ebbanga ly'obaddewo musumba gw'otegese gw'oloza lwaki nfuba nnyo okubeera nga mbayivoluvinga bano abaana ne bafubutukira Saudi Arabia ne mbateekawo ne mulowooza mba ku display I just involve them babeere n'obuvunaanyizibwa bayige bamanye kye tugenda okukola ono abadde yeebulankanya dda naye era kati tukwataganye waali abe ng'ayiga ng'asobola okwogera bye twogera Isaac Aliembu naye akola nnyo ssente tebalabika beezunzazunza eyo atundatunda bunaakani naye nga bonna tubatadde mbaleeta I bring them on board era siri bulwamu wakiri abana abakwata ekintu Dokasi nali manya agenda kibaka amangu ago nga lwemba obulago bukutte nteeka wano Dokasi naye wakiri teyeteekako kanula nga tewali abantu waawonye dda naye kikyengezako bagamba nti mwenna abantu bonna bendeeta sibaleeta kweraga naye njagala mbe nga nfuba njagala mbe nga nsomesa essomo mbeeko wendikomeza ndaba omwana ngaalitambuza ndaba ettica Jole ng'asobola okutambuza byentambuza ndaba abaana gye bali abaana weebali naye gwe ssebo waliwo abafuluma nno ne bagenda anti Boston yatera okubayita ati abagenze mu Boston ati afuluma n'alekanga puroguramu yonna agitaddemu abagenyi yonna mpaka lwanaddira n'abagamba abalekedde ekisibo n'atambula n'agenda lwaki insecurity ebajjudde mulaba ka bizinesi kubibwa naye mmwe muyina okuteekateeka ekkanisa muve kugigabira ensolo temwejjaako buvunaanyizibwa ensolo terina kyetugamba ffe tetuli baayo wabula twagisimattukako engeri gye bagamba omukazi we yanoba mwayawukana bubi nnyo otyo gwe musajja omukazi wamugoba ne bamukuggyako bubi nnyo kakati bwe bamala omukuggyako ne bagamba akutungire essuuti y'embaga ey'omwami gwe omwami bakutungire essuuti y'embaga mwogenda okuwasiza omukazi gwe wajja kwona omutunzi nga gwe wajjako omukazi ne bagamba nti bambi yaba akutegeka akutungire essuuti y'embaga gwe wabbako omukazi akutungire essuuti y'embaga akutegekere n'omukolo gw'embaga mbabuulira bwamukwatako bwamutegeka sikakasa nti amukuddiza mu soda muyinza okunywa soda nga mulowooza Sprite nga acid tasobola ffe yatusimatula mikono gya mubi yatusimatula mikono gya son of perdition atalina bw'atuzaayo yatujja nga tujjudde amasanda n'amabala atwozeeko ate atuddiza oli atanabanko mu ngalo ate atuhandolinge ffe beyawa ate okukwata ekkanisa Mukama yabayita kuteeka mugole so si kuwefuula Yokaana wa nsolo Yesu bwe yali ajja yali n'amulanga obwakabaka bwa Katonda buli kumpi wali wajja ennyuma wange sisaana na kumusumula ngatto z'oli wa mulala nnyo John the Baptist ye yategekera okujja kwa Kristo mwe mutegekera kujja kwa Kristo oba mutegekera kisolo kubanga buli muntu yenna bamutegese ku lw'ensolo bamutegese ku lw'okujja kw'ensolo bamutegese ku lw'okujja kwa 666 buli kantu konna mukeekengera kayinza okuba mu 666
lwaki temwekengera buli lunaku olukya oyo ajjanga omubbi kyasobola otukwakula? Lwaki bwe mutuuka ng'olaba abooluganda tebazze ku mulimu abamu? Lwaki tewekengera n'ogala tebanga lapukya? Lwaki tewekengera abantu mu saavisi ng'olaba bagenda kutuuka leeti n'ogamba abange lapukya teggwa ng'omubulise tumulaba? Naye olw'okuba tutegekeddwa nsolo, emitwe gyonna gijjuddemu nsolo, ate era bye muloota. Kubanga waliwo yaŋŋambye Musumba, nze ne bw'ommatiza otya nalootera ddala ensolo ng'etambula ng'egenda efukula ejjembe mu kkubo ng'egenda ekoloboza kolasi ng'efukula kolasi. Konze ate kati ggwe waloota bya gundi, waloota bino ebyamusizi simanya obutabo buno bw'Oluganda. Waliwo obutabo bw'Oluganda obwo bwe twasomanga bwanketta mu bizinga obwo mbw'ogusolo gusuula oguti. Ati gwe oba olina kusoma buno obutabo bwa Siraaki, ebitabo eby'Abakatuliki ebyo mbunwanagana n'ogusolo birimu ebyo. Ensolo gye boogerako boogera bano bantu, buno mawanga ke gagenda okukikola. Kati ate gwe olabira ddala ogusolo ogufuukuula n'ejjembe. Kati ate gwe ebibyo bikyali bizibu nnyo nnyo, kubanga olootera ddala gusolo gwennyini ng'ate Katonda yali akola bukozi metaphorical expression. Okay, kati bassebo ne bannyabo, puroguramu yiino mu wiiki eno esembayo, mu wiiki gye tulimu, tuli mu wiiki esembayo. Actually bagyongera mu maaso, ffe tetugimanyi. Lwaki bagyongerayo mu maaso? Mwe tebakwatako. Naye engeri gye mukuba ssama, mubuuke mugwe mu wiiki gy'otamanyi, mubuuke mugwe mu wiiki etaliiwo, ne mutandika n'ogitemaatema. Ffe tujja kubonaabonako haafu, ate mmwe kiffe twagala gibonaabona nga nnamba. Ti ate mmwe abalala tinze njagala ng'egireeti nga ngituuseeko nteme eruwa, eruwa awe wali Kalumanywera. Wiiki bagyogera wano ku zino sabbiiti za Danyeri, naye egenda kubaamu ebintu ebikulu 12 wakati wa wiiki ey'enkaaga mu 9 ne wiiki ey'ensanvu. Ebintu byonna bye tusuubira we bigenda okuggwera, Abawarabu kye bayita ekiyama, olunaku olwo olw'enkomerero, byonna ebigenda okuzingibwako. Peetero byayogera ti ensi erizingibwako ogw'omukeeka wagenda kuyitawo sabbiiti ensanvu ezo. Ebintu bino 12 bye tusuubira okubanga bigenda okukolera mu wiiki eyo esembayo. Ffe tuli mu wiiki ki? Ffe tuli awo wakati between 69 and 70. Tetuyingira mu 70 era nga ne 60 otagiyingiramu. Ekkanisa manya 69 Masiya bamala omusalako, Yesu bamukomera ku musalaba, ekkanisa etandikira ku musalaba. Kamala obbalagayo kanaloje wano katono, nga Adamu eyasooka bwe baali bamukolera omubeezi bamufumita, Mukama yamupiyasinga, he was pierced in between the ribs, ne bamugjamu olubiriizi ne bamukolera omukyala. Bw'atyo ne Mukama waffe Yesu Kristo ku musalaba nga bamaze omukomerera, ng'amaze okwebaka, yeebaka otulo, yeebaka okufa. Bayibuli ekuyita okwebaka, era nalo gye gyakozesa yali yakwebaka nga Adamu bwe bamwebasa otulo. Mukama yennyini nga yamwebasizza, Mukama yennyini yamupiyasinga n'amugjamu olubirizi n'amukolera omubeezi. Eyo periodi Adamu nga yeebase, Adamu yagenda okukomawo okudda engulu ng'omubeezi atandise, ng'omubeezi amaze. Bw'atyo ne Adamu owookubiri nga bamugenda omukolera omubeezi ye kkanisa, kyamugwanira omufumita wakati mu mbiriizi, wadde nga Abalooma be baamufumita, naye Bayibuli tegamba nti Balooma be baamufumita. Isaaya 5:3
gy'ogenda okusoma etubuulire ndozo nirinza okuba lwakuna. Isaya 5:3. Isaya 5:3. Mazima yeetikka obuyinike bwaffe n'asitula ennaku zaffe, naye twamulowooza nga yakubibwa, yafumitibwa Katonda n'abonyaabonyezebwa. Yafumitibwa ani? Katonda. Yafumitibwa Katonda. Ye Isaya 5:3. 5:3 katwaye mu Luzungu. Osomera kumeka? Olwokuna. Surely he has borne our griefs and carried our sorrows, yet we did not esteem him stricken, smitten of God, and afflicted. Katonda yamufumita ngira bwe yakikola Adamu. Amufuniremu omubeezi, amufuniremu ekkanisa. Adamu Kristo bamala omufumita mu mbiriizi, ekkanisa etandika. Era yo deep sleep Adamu eri mu ssula ey'okubiri layini eya 21 Bayibuli egamba ne bamwebasa otulo tungi. Ibulayimu bwe baali bagenda omukolera generation eno eddako bamwebasa otulo mu Lubereberye 15:12. Sawulo we baali bamwozaamu naye Katonda yamuleetera otulo, omuvubuka n'agenda musala ku kiwero n'effumu n'alitwala, obwakabaka kwolwo lwe bwagenda. Sawulo n'aleekaanira wansi mu kiwonvu n'agamba, mwana wange Dawudi, mu Samwiri ekisooka 2:6 n'agamba, mwana wange Dawudi, kubanga Dawudi yatuuka eri n'amuyita, kino ekiwero kyani? Lino effumu lyani? Ate bino? Sawulo n'agamba, mwimuke twalumbiddwa tta. Omuduumizi w'amazzi n'atandika, geuka nyuma, geuka. Sawulo n'agamba, yasamira muli, baatulumbye ne bansala ne ku kiwero, omwana wuuli eri abirina, kati oli wano yaraka tena. Otwo natwo twali tulo, naye bamwebasa otulo tungi. Ako akasiriikiriro kazze kabaawo, Katonda ng'akola ekintu ekipya. Mbalaga busiriikiriro buno muleme gamba nti kakati eyo gaapu tukibala tutya. Obusiriikiriro buzze bubaawo Katonda ng'akola ekintu ekipya. Isirayiri 29:10. Isaya 29:10. Isaya 29:10 ne Isirayiri yeebaka. Katonda ngo lwagenda okutuleetereza. Isaya 29:10. Isaya 29. Ejjuda nti empapula ate otya n'okajjawo. Soma. Kubanga Mukama afuse ku mmwe omwoyo gw'otulo obungi, era azibye amaaso gammwe. Bannabbi n'emitwe gyammwe, abalaguzi agibiseeko. Olw'11. N'okwolesebwa kwonna kufuuse gye muli ng'ebigambo eby'omu kitabo ekissibwako akabonero. Kakati Isirayiri Katonda bwe yali agenda okukola ekipya yaleeta otulo eri Isirayiri. Isirayiri yeebaka ne bw'ofuuwa eŋŋombe 100. Isirayiri yeebaka olwakola ekipya. Mu Bayibuli mulimu okwebaka bwe kuti. Examples of deep sleep. Examples of deep sleep zirimu 6. Daniel yeebaka emirundi 2. Daniel yeebaka 8:18 ne mu Daniel 10:9 ne bamuleetera otulo ne yeebaka. Lwaki? Katonda olwalina ekipya kyakola, alina ekiddako kyakola. So mikwano gyange mbadde mbagamba nti Kristo
bwe yeebaka ne bamukolera ekkanisa. Kagaapu ako kazze kabaawo, gaapu eyo ezze ebaawo. Isirayiri nga yeebase nga bakola ekintu ekipya. Kristo yeebaka ne bamukolamu mu mbiriizi, mu lubiriizi bamufumita effumu, Balooma be baamufumita, naye Bayibuli tegamba nti bo, Katonda ye yakikoozinga. Okumanya kyali kyakyama. Twali tusuubira kuvaayo musaayi naye wavaayo mazzi. Mule mufubutukamu amazzi nga ziifu nsundwe ye yabise, kubanga teri kuzaala kutajja na bintu bibiri. Okuzaala kujja n'amazzi ate kujja n'omusaayi. Bye bintu bibiri we kujja nako. Kivula Bayibuli egamba sina musaayi guli wabula omusaayi guli, sina mazzi gali naye amazzi gali. Ekyo Bayibuli ekyogera mu ngeri eri confusing. Eyo point gy'oleese enkulu nnyo muganda wange. Kubanga okufumita effumu n'ovaamu mazzi kyewuunyisa. Lwaki? Ng'olwaleese nti obulokozi bujja kutambulira ku bintu ebyo. Musaayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo gugula amazzi ge gatunaazaako. Kyova olaba atugamba mu Yokaana essula ey'okusatu nti omuntu yenna bw'atabatizibwa na mazzi na Mwoyo tasobola kuyingira bwakabaka bwa Katonda. Kakati abakya discussing okubatiza, nze nange nkyabeewuunya. Nkyabeewuunya. Okay. Kati events zino ziri 12 eziyina onkulu eziyina okubaawo nga mu wiiki eno, mu wiiki emu yokka. Mu wiiki eno twagamba bavunuzi bagamba eya for a day, si Yeremiya 4:6, eya for a day. Ezekiel 4:6. Kebera tubere certain kunyiririza ffe. A day for a year, a year for a day. Mbu lunaku lwe baasobya bagenda dukubisa mu mwaka. 4:6 Ezekiel, si Yeremiya. Okay. Ezekiel 4:6. Era nate bw'oli banga omaze ezo oligalamirira ku lubiriizi lwo olwa ddyo. Luwedde olwetikka obutali butuukirivu bw'ennyumba ya Yuda. Oba olyetikka kandudde muzeeyi. Era nate bw'oli banga omaze ezo oligalamirira ku lubiriizi lwo olwa ddyo olyetikka obutali butuukirivu bw'ennyumba ya Yuda ennaku 40 buli lunaku mwaka bwe nabuteekerawo gy'oli. Okay. Kati bakwata formula eyo gye baapulayinga nti a day for a year. Eya nabbi oyo wadde biri byali ennaku ane ez'okwebaka ku lubiriizi byali biralamu, naye ye formula kale ne tukkiriza tukozese eyo formula. Akati wiiki eno esembayo, wiiki eno gye tutannafuna, wakati awo ebintu 12 bye birina okukolebwawo. Wakati wiiki eriffe gye tutaliimu naffe. Okay. Ekisooka 1 ekyasookera ddala mu eyo wiiki between the 69th week ne wiiki ey'ensanvu, wakati awo ekisooka Kristo yalina okukomererwa. Kristo yalina okukomererwa. Christ was to be crucified at the end of the 69th week. Lwe lunyiriri olwa 26 mu Danyeri tine Masiya alisalibwako. Ekyokubiri tuli kubiteekeddwa okukolebwa. By the way tumaliza Danyeri 9 tubikomya wiiki eno ebintu bya end time tubikomya wiiki eno kubanga n'akanyambereke kangi nnyo akatabuse nnyo mu ggwanga. Ngenda kuba mumuzaamu wiiki eno ndibasooberera nga mulinga ababyerabidde nga mubizzeemu nembiddamu nembitusa buto. Nyina bye neetaaga okuttusa ng'endagaano, neetaaga okuzittusa the covenants, neetaaga okuttusa doctrine ey'okuwaayo enkwata yaayo, nja kubittusa mu maaso awo. Okay. Ekyokubiri the Romans
were to destroy Jerusalem and the temple between the crucifixion at the end of the 69th week and the 70th week. Olunyiriro lwa 26 n'olwa 27 mu Daniel 9 Abaroma nga bakulembeddwa general waabwe General Titus ne bakuba yeekaalu nga balina ogikuba, balina okulumba okusalako, ne bakuba tempo ne bagimalawo. Wakati awo nkubuulira activities ezirina okubaawo oba ezaakabaawo. Waliwo omwana juzi waŋŋamba mbabuulireko ebyaggwa n'ebitannaba kuggwa. Yeekaalu baagikuba. Kristo yakomererwa. Era olunaku lwe yakomerera, enkomerero lwe yatandika. Kyova olaba abantu bangi baagiranga. Abatume nga bagamba enkomerero etuuse, obudde buweddeyo. Pawulo n'ayogera mu Baroma 13 nti abooluganda obulokozi bwaffe busembedde nnyo n'okusinga bwe twakkiririza. Pawulo n'ajja ng'agamba ne pulogulaamu n'agibawa mbu abafu be balitusooka okuzuukira ffe abali baabalamu ng'amanyi egenda mumusangawo, ng'abuulira kapiriyodi kano kaba katono ate ng'era katono. Lwaki? Kubanga ko tekagwa mu framework eya calendars ze mulina. Era mu Abadventi abeewaddeyo mu kubalabala ebinakunaku n'ebiki mukutukira bwereere. Ekkanisa gye tulimu terina yo akaseera kaayo. Bayibuli egamba katono, simple. Mu kubikkulirwa eri essula y'e12 layini okuva ku y'e12 akaseera ak'ekkanisa ko tebakamezalingira mu myaka, tebakameze kubanga it is a period of grace. Omuntu bw'aba akwatiddwa kisa tomusalira. Bwe nkwata emitwalo 3 n'engikuwa buwi, just thank me, tobalaamu kugaa nti nga zibuzeeko. Actually nze abakakiŋŋamba balinga abantu 3 nakati nkyabeewuunya nagabugambi zibuzeeko kukola kyenjagala naye erabya n'okugambako nti thank you. Wamma agambye ati awo okubikkulwa 12:12 kale musanyuke eggulu n'abatuulamu, zisanze ensi n'ennyanja, kubanga omulyolyomi asse gye muli ng'alina obusungu bungi, ng'amanyi ng'alina akaseera katono. Omulyolyomi naye tasobola kabala kaseera kaalina ng'adiiringa n'ekkanisa mu busungu obungi. Tasobola kugamba omulyolyomi ti abuzaayo emyaka 3, tasobola kugamba nti abuzaayo 4, naye abuzaayo akaseera katono. Era ako kabuzaayo akimanyi, ako ekkanisa kebuzaayo. Kubanga ye Kristo bw'alijja ate agenda kumutta n'omukka ogw'akamwa ke. Kati ate ak'ekkanisa kali shorter than ye kabuzaayo. Katini so okuwulira njagala mutambule nga mwetegese buli ssaawa yonna. Bayibuli egamba, Pawulo yaleka abagambye mutunule waggulu, mutambule nga mutunudde waggulu. Abooluganda omusajja bagambye ajjanga mubbi. Abooluganda tetumanyi biseera wadde akadde, tetumanyi busobola kukyankya. Busobola kukyankya gwe ng'okyemulugunya ye lwaki Yesu tatuyamba mu Uganda natta gundi. Gwe ng'okyemulugunya ng'oyagala wabeeko gwatta, naye nga ye alaba n'ebiseera biweddeyo okugenda ennyo politiko adde mu kubagiraagira. Kyegamba nti sigaye nti enkya, naye nkugambye obudde bwandibanga bwaggweddeyo. Kakyako akati nibaakayisa injale time. Kati teriyo injale time ya injale time. Liifu bw'abongeramu eddakiika 3 bwe ziggwako togaa nti nazo zibaddemu injale. Nti nazo kaabongereyo 2. Kati ate 2 ziyinza nazo okubaamu injale. Naga abongeremu emu bw'ebaamu injale. Tebiriiyo injale time ebaawo once and for all. N'olwekyo bassebo ne bannyabo, ekyokusatu ekigenda okubaawo eba ekyaggwa ekyaliwo wali walina okubaawo entalo
wakati w'Abaroma n'Abayisirayiri wakati w'ewiiki ezo byalina okubaawo. There was to be war between the Romans and Israel between the 69th and the 70th week. Lwe lunyiriri olwa 26 mpaka ku 27 ebyo byaggwa, ebyo ebisooka byaggwa. Entalo ezimu z'abagamba temulowooza tera bannange owulidde tutumuli entalo, owulidde tutumuli entalo. Ezino zaggwa, zino zayogerako wano. Roma n'erumba, Roma n'ekuba Isirayiri, Isirayiri n'ewulira, Isirayiri ebonyebonye n'entalo. Ezo entalo ne bazirozaako. Musumba kyogandika tewajja kubaayo ntalo. Newe yabagambira yabasanga bazze balwana entalo, balwanako ne bakabaka 39. Naye zino zayogerako ziri specific, kuba be bamubuuza bigenda kubaawo ddi biri byoyogeddeko. Nabagamba muri wulira entalo ne tutumuli entalo, tibayite tutumu lugambo, lugambo lwa ntalo. Saddam yakoze akawuka kaluma bulumi, kalumamu mu Yudaaya na mu Amerika. Ebyo olugambo olwo bwe lutyo. Then eyokuna twanalizing ebintu 12 ebiteekeddwa okubeera wakati wano okuva Kristo we yakomererwa, ebyalina okubeerawo nga byawandiikibwa. Israel was to be defeated by the Romans between the 69th week and the 79th week. Mu lunyiriri olwa 26 mpaka ku lwa 27 Daniel ekyo yakindiketinga ti Isirayiri bagenda kugiwangula. Alibawangula, alifubutuka gyafubutuse, n'abawangula n'akuba. Kyekintu ye item namba 4 eri ku program wakati awo ku lwa Isirayiri okusooka. Ebyalino gibaako, ebimu ebyayo nga babimala, paati nga yaggwa ne bagimala. Kati gwe siga nti ekiri e Somalia eryo si ntalo, eryo si tutumu lya ntalo. Isirayiri terumanyi olw'e Somalia. Ekirala ekyokutaano ekigendo ekyalina okubaawo, Isirayiri yalina okubeera scattered among the nations. Wakati wano Isirayiri, nkulaga omugabo gwa Isirayiri okusooka ogwayo ogulina okubaawo wakati wano. Isirayiri balina gisaasaanyiza mu mawanga okusinziira mu olwo olunyiriri olwa 26 n'olwa 27 Daniel essula ey'omwenda. Kino bakyogera ne mu Luka 21 2 mpaka ku 24 bikulayo. Luka 21 2 mpaka ku 24. Luka 21 olwa 2. Naye bwe muliraba Yerusaalemi nga kyetooloddwa ejje, ne mulyoka mutegeera nti okuzikirira kwakyo kunaatera okutuuka. Olwa 21. Mu biro ebyo ababanga mu Buyudaaya baddukiranga ku nsozi, n'ababanga wakati mu kyo bakifulumangamu, n'ababanga mu byalo tebakiyingirangamu. Kakati awo nawo naffe nga tebatulagiridde wakuddukira. Yerusalemu kizingiziddwa, kiri kintu kya Yerusalemu purely. Then ne batugamba desolations of Israel and their city and temple were to follow the end of the war between Israel and Romans. Azikiriza Antichrist era mu Lukaawo nga batulaga bijja okubaawo nti Kristo, kubanga banagambe when Christ comes to defend Israel from Antichrist, Jerusalem and the temple will be rebuilt and not destroyed. Ku luno yeekaalu ejja kuzimbibwa ate ereme kwonoonebwa, kusinziira ku Zakariya 6:12 mpaka 13.
ne Zakariya 14 emu mpaka kwa 21. Yeekaalu ejja kuzimbibwa aye tejja kwonoonebwa. Naye wano njagala osomewoko Matayo 25:31 mpaka 46. Matayo 25:31 mpaka 46. Matayo 25:31. Naye omwana w'omuntu bw'alijja mu kitiibwa ne bamalayika bonna nga bali naye, awo bw'alituuka awo bw'alituula ku ntebe ey'ekitiibwa kye, n'amawanga gonna galikuŋŋaanyizibwa mu maaso ge, naye alibayawulamu ng'omusumba bw'ayawula endiga n'embuzi. Endiga aliziteeka ku mukono gwe ogwa ddyo, naye embuzi. Kale awo awanvu nnyo basobola okwesomerawo, bajja kwesomerawo ne ku Bikulirwa 11, 15, then ne ku Bikulirwa 19 olw'11 mpaka ku lw'21 bajja kwesomerayo, basome ennyiriri ezo bazeetegereze. Kakati ebyo ebintu 6 byabaawo wiki ey'enkaaga-mu-9 ng'emazaawo yakaggwa. Ebyo ebintu 6 byabaawo. Okay, nkikuddiramu byabaawo. Kristo bamukulisifayinga mu AD 31 wadde ezimu zigamba 33, date temanyiddwa. Okay, and they destroyed Jesus. Okay, Yerusalemi bakyonoona mu mwaka gw'7 70 AD, Yesu ng'amaze okufa. So these events happened, byaggwa. N'olwekyo bassebo ne bannyabo ebyo nkusomeddeko ebyaggwa, naye tubuzaayo ebirala 6 oba tubuzaayo ebirala 6 bijja tumala okwogerako olunaku lw'enkya ebirina okubaawo. Ku sayidi ya Isirayiri yo by'ebeeyina okulinda, ate mmwe mulina kulinda ki? Temujja kubaawo. Gwe bw'ona olabanga wooli ng'omanya wayiseeko byakusubye. Ekibuuzo nti banadde okubakima abana abasigadde, nze ŋŋamba ndowooza bwentyo okusinziira bwe nsomye teri agenda kubakima, kubanga takisi era yagenze tejjudde bujjuzi, tewali ajja kubakima. Asigadde alyevuma yekka, kubanga babawadde Musa. Kantu ako tekaliyo. Omugagga yagamba nyamba nno kale ngende mbuulire baganda bange, ne bamugamba waliyo Musa ne bannabbi. So mikwano gyange njagadde kufundikirira wano leero nga mbagamba nti enkomerero obudde buggweddeyo. Yesu Kristo anaatera okugyamu abantu be. Katonda takubibwa numbers. Katonda si wa democracy, atambulira ku theocracy. Theocratic government, not democratic government. Democracy mu mawanga naddala amalala eritali lyaffe akolera ku numbers. Democracy atambulira ku numbers. The majority yebeewangudde mu real democracy in civilized countries. Akati bassebo ne bannyabo, Katonda Yesu ebyo byaliko. Katonda ne bwalokola batono, tomukanga na kintu kyonna ekya numbers. Abayisirayiri abamu abasigalira teyabakima. Isirayiri n'olwaleero ekyasaasaanye yeyeddamu. Katonda taswala. Yagenda yajja abaana ba Isirayiri e Misiri nga bagenda mu miliyoni 2, abamu bagamba nga ziri 4, mu miliyoni 4 n'atuusa abantu 2 bokka nga taswala namu.
teri agenda mubuuza accountability mukubanunula emisiri amaanyi ge yakozesa amangi nga toyinza gamba nti tajja tukima ng'oyinza nokukola ekyo ng'ogamba nogandi anyinza n'obutagenda anti buli baakaabanga n'aleeta emmere bamalayika ne bafumba emmere buli baakaabanga amazzi ne gawooma agakaawa bwe baakaawanga ate nga boogera bubi emisiri tewali ntaana okututtira wano Mukama n'ababonereza olw'okwogera obubi n'abakolera bane nga boogera bubi nga ogw'egyo gubalijjudde naye Katonda buli eyamumanyiranga ng'amutta olaba ne Musa mmwe baana mmwe mulowooze olaba ne Musa abasumba mulowooze ne Musa n'amugamba nti nzijukidde naawe wanyonoona ku mazzi tiyi ate ddi wayogera bubi eri abantu mwe bino bye mwogera mbu nno yakuba olwazi ebyo bifu bayibuli tegamba bwetyo mbu kubanga wakuba olwazi bayibuli egamba wayogera bubi eri abantu yayogera atya mmwe naakomyawo kubajjira wambazzi mu lwazi luno ekyo kyokka kyamutwalisa muge kimanya kyamutisa n'atagiyingira Katonda aleme kuteekawo pulisidensi nti ate waliwo obubi obusomose tosobola tagenda kutwala muntu ali average agambye atwala kanisa etaliiko bbala wadde olufunyiro ebbala liva bweru olufunyiro ffe tulwereetako luva munda within enfunyiro bakristaayo be bazireeta amabala ensi eyinza okuba yegatuleetako so kyekyoza amabala ensolo yakaye ina sabbuuni yegenda okujja ne sabbuuni ayoza amabala mbwe paasi ensolo tomanyi nti ye paasi yani yagigolola ensolo abaayo bagenda mu ggulu bassebo ne bannyabo njagadde kubagamba nti ebintu ebyo omukaaga byaggwa bye mwesibako ebimu omukaaga ogubulayo gwenja okubabuulira enkya ku lwa Isirayiri byebuzaayo byonna. God bless you. Banaye mwebale kulemerako, mwebale kulemera ku network mutukoze bulungi buli we muguma ne mubeerako. You are the real church. Those people who have been following to the end. Mwe kanisa edde nnyo nga maliriza twali mu Kiryagonja Church of Uganda. Kiryagonja Church of Uganda Ematuga kati nalina ennaku yange ne bateesa ngende mbeereko eyo ennaku ene bekunsitira mu kibuga. Taata mbw alinayo mwannyina ne ŋŋenda ne mbeera ewa ssenga kaseera ke nabeerawo mbaakyali awo kati nga waliwo taata omu wa local defense naye nga zaakuba bwe yajja okukyala n'agamba mbunze gwe babbulamu erinnya lye n'agamba mbu antwala bamubuuza gy'antwala tamanyiyo tampe ku luddeewo njagadde okudduka ng'ajja kungoba n'anzigyayo n'andeeta ekawempe bw'anteeka ekawempe nga talina waabeera ng'agenda anteresa awo wonna ku Keti Falaawo nga bw'abatiisa singa omwana ono akubulako yayogeza nkiribi singa omwana ono akubulako nze saagala kunfirwalirako ojja kukinyonnyoka ng'aleka abavumye wanteresezza ng'abantu tebanjagalawo nembeerawo ono nga bamuyita nno Ssenjiri amanya ge ye mukuye naye bamutuuma Ssenjiri olw'okuba yali yawagguuka ng'amaaso gadda kungulu walokodi bannange mukuye abonyebonedde mu dduniya wano. Kakati mbadde nkugamba nti bwe yanteresanga nabeeranga fulambo yanti bwenti nga siina wembeera siina wantu wonna naye kuzzayoko wali pointi gye mbadde njagala nti mu kaseera ke nabeererako Ematugaawo nagenda ennaku ngitwale mu kyaki tusabe naye nengenda n'omuvubuka bamuyita Jordan nga kati gyali bwe twakolanga edda ludda lwawo bwe tutyo kati Jordan batera kuba bazibu naye munnange kati Jordan ono nga tugenda mu Church of Uganda
Reverend yayogera nga azibiriza nga yeefudde akoze point ennene ng'agamba ensi mbi. N'azibiriza okumala eddakiika 5 ku 10 nga bagangambye eki ensi ki mbi. Ensi nga talina byabuulira oba mu seminario bannaye basomayo kyabo abamu. Akati nga tubeera awo naye Jordan aleeta ekiteeso n'agamba bwaddamu okuzibiriza tufulume mpola mpola. Nayisa akapapula bw'azibiriza tufulume ffenna agenda okutunula tufulume. Kati lwali lukiiko lw'abavubuka kapapula ne kayita ati bw'azibiriza nja bakolera sayini. Akati olwazibiriza Jordan yatukola ati ffenna twafuluma sipiidi nga tusooba nga bw'ayita ba tugenda okuwulira tuli bweru ng'agamba mwagenze ne mundeka ku kituuti baana bange mwagenze ate era n'azibiriza. Kati era Jordan addamu n'amuziga ng'azibiriza n'atulagira tukomewo nga tusooba aba akyazibiriza ne tutuula n'agamba ate kati mukomyewo kati awo nno muli baana balungi bannange. Naye nammwe mwebale nnyo ogumira network. You are the real flock. Mwe ndiga zennyini abaguma kuba naffe munnange twagala kuweereza mmwe. Kati wewefuula ennyo atalina time naffe tulina bye tubaamu bize nekirala tulina ebirala bye tusobola era okukola mu budde bwe bumu. Kale tubeererewo tukubeererewo naffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. However, mwebale nnyo mwenna nziramu okubeebaza abatulogoberera abazze batugoberera ne tutaba wano abatugoberera ku lukuŋŋaana lw'Ejjinja abatugoberedde e Kawempe ku Yesu akwagala e Kawempe mu lukuŋŋaana lw'abafumbo olwabadde olulungi ennyo. Mukama abatuweere nnyo omukisa abatugoberedde nga tuli mu worship day worship Friday nga tuli ku lw'eggayaaza n'abatugoberedde nga tuli e Kanyanya mu lukuŋŋaana lw'abavubuka nga twogera ku bavubuka n'eki ekiyinza okubayamba okukulaakulana. Mwebale nnyo abazze batugoberera nga buli wamu mutuukawo. Mukama batuweere nnyo omukisa n'abatandise okutugoberera leero. God bless you nnyo. Ekirala twebaza nnyo abantu abatuwagira mu bintu bya ssente. Oli n'aweereza ssente ze n'aganza ekimu kyange eky'ekkumi sazeewo kiweereza wano. Mwebalire ddala tetukigaana mu linnya lya Mukama waffe Yesu. N'abaweebwayo just ene offering mulimu abatukolerera ebintu ebikulukulu wano batusizeemu ennanga mixers mwe mubikoze kamera waliwo neyey'amakompyuta awo n'agamba agenda tugulirayo ya bukadde nga 2. Tumusabira Mukama amuwe ekisa sente abe nga azifuna. Waliwo abatusiga sound cards bintu bingi nnyo bye mutukoledde oba bye mwekoledde kubanga ndayira sibitwalaka ewaka. Nze nja kufuba okukola abaana bange babeerewo buli kye nayagala nja kyetuusaako kuyita mu kukola kyekinsomya obwalooya nsome sobole okugira nga nzungana mu kooti ndyekuza abazzi b'emisango buli gwe baloopa gwensira era nawe banaakuleeta kugamba weerwaneko owangule ekibi ky'okwaka bajja kuleeta nga wakutte akabisi k'omuntu. Nze munnaye nkusabye kutwale sijja kuwolereza oba nkusabe ssente ngende eri okuwolereza ngamba omulamuzi tebamusiba myaka mingi yakikoze nga tali yekka waliwo ekyadde kimukutte. So ebyo byonna byonna njiya amagezi mbe nga sibamenya njagala mutegeka obuweereza buno nga bwammwe tyera bonna we batweboogera. Nze sinze bonna bantu batono nnyo abayingidde mu buweereza nga balina ebyokukola bonna balina common song. Mukama yakuba ebintu byange neŋŋaaka nkole ekkanisa nemanya nti ampise ebyange abadde tannabikuba. Nze nenzija tandika okuweereza
ebyange tannabikuba wensomesa wewali tebannaba kungoba ate nja kuba ngendako ne makooti bajja kulwawo okungoba olw'emyaka n'ebirala tulundalunda tufubaafuba tulimaalima netusuubulasuubula obubuzi tusuubulasuubula obusekoko n'ogigula ku lw'entebe tubaawo naye byonna byonna bye mukola n'ebimu divine abisangawo wano naga bambi nga beebale naye nga tabimanyi lwaki kubanga bimukwatako kitono just because she's part of this ministry nga nawe bw'oli part of this ministry n'olwekyo buli kye mukola mukikole n'amaanyi olw'ensonga mbalinze mwenna abava mu diaspora wali waddembe okujja n'oweerereza ku mukutu guno mu linnya lya mukama waffe Yesu. God bless you. Thank you very much. Mukama kuuma abantu abo bawe omukisa basanyuse bagabirire bonna abawaayo ensimbi zaabwe bonna abagula data mukama bawe ekisa n'omukisa baviireyo ng'enjuba nga ina n'okuwonya mu biwawatiro byayo bonna obasanyuse mukama w'abakama gobe enzikiza mu future yaabwe babeere ku gurupu gy'ogenda okutwala nga tebalinze kisolo babeere ku gurupu erinze gwe mukama waffe erinze omugole etalinze kintu ekigenda okujja okuba oba okukola effujjo taata byonna bisabye okuyita mu linnya erya Yesu Kristo mukama waffe. Amen. God bless you. Thank you.